Gashumba yennyini yakoze statement agamba yaweerako ku Namyalo. Botunira omuntu yaweerera ku size ya Namyalo, kitegeeza Gashumba agenda oweerera Namyalo nga yakola. Omuntu waba yaweerera ku muntu enkana size ya Namyalo, oli omwana taba muzzukulu we. Gwali. Gashumba si ye muntu ali awo nti nno yeegombesa nti oba mutima mulungi. Kuba ne bakungu babadde nabo baendinza up. Nga ba resigninze gye kyokka yabadde amukyaza. Nga balemesezza emirimu. Naye wali babadde boogera nga abalaga bali bati. Kati ate essaawa zino radio kati yagikola ki? Yakoze ensobi. N'alinnya gye gava. N'addira abantu abamanyi obuziina bwe. Abamanyi obunafu bwe n'obuzito bwe. N'agezaako okubaataakinga. Kyova laba Namyalo yavuddeyo n'akugamba obuzibu bwe buli bwe buti. Nti ye bw'oba omuwadde ssente mubeera kyekimu. So waliwo n'omukyalo omulala alina ogwo omuze. Bw'oba omuwa ssente mubeera ba mukwano nnyo. Lw'otamuwa ssente n'omugaatiro sirina kukuvuma kwereere. Mu babi Saddam Makebe alina waategereramu Konga Gashumba. Lwaki? Saddam Makebe ebiseera ebisinga talowooza ng'agenda okukola ebintu ebimu. Okujja ne yesimbawo akoze buzibu ki? Sinatuukano na mu kwesimbawo nze ne mu vidiyo ze zazzaakula okuva emabega. By'okwesimbawo ze nno mbadde sinabiwa nnyo na birowoozo. Kuba nze mmanyi era byali mu katemba we talina era nnyo makulu, talina bagenda kiikirira. Ab'e Busiro. Makebe? Ab'e Busiro. Talina bagenda kiikirira. Okay. Omanyi bwe batandika bagamba nze Sekiriba Semanda Musa, sijja gamba Lugembe Dasi kuba nze Semanda Sekiriba Musa. Tuli ku Truth Media. Truth Media Live. Truth Media Live ku YouTube channel. Mpozi TikTok. Truth Media tenaba kukola TikTok account eri official. Erina bajira Truth Media Live. Truth Media ku TikTok live ne ku YouTube channel. Ne ku Facebook. Ne ku Facebook. So far echayina gundi 3. Ne Instagram ina. Ne ku Instagram. Nino omwami wa Lugembe Dasi. Ngulwaleero nza mukyaziza. Okay. Nza mustinze. Njagala kube tutwale omukisa guno kuba tochi kubiri mu ggwanga ebiriwo kati n'ebize bibaawo n'okuwabula ku bantu abamu abakuze emyaka n'abo abamu batu era basinga ku myaka omesi osobola okuwabula kuba kusingako wamu ne boosingako ne gwokubidde ngoma azina ne gwozadde omukubira engoma n'azina kati olwaliro mbale ne ate amagezi gaba ga mutwe simegejjo. Andi nze nakugamba era jjukira nagamba nze nakula negomba nnyo omutwe omunene. Nga mmanyi omuntu bw'aba n'omutwe omunene amagezi agaboomu. Kumbe ne munyagwa yandaga nti temuba. So mulimu abantu abatulina n'abakulu nga bakumalamu amaanyi mu mitwe eminene. Omanyi nti emitwe eminene egibeera awo naye nga temuli makulu. So lwaleero mbadde njagala twala omukisa guno. Ng'omitwe gijjudde kwekola busolosolo. Kyonna kiba gikoze naye kasajja bange emitwe gye tekisobola kukola bintu bizimba bantu beweetolodde wamu n'eggwanga. So oba oleetera ate omwana abadde ayina essuubi mu mutwe omunene. Ogwevuma oba mumalamu amaanyi. So omwami wa Lugembe Dasi mbadde njagala twala omukisa guno eyanjuleko eri abantu abatulaba. Obadde onyanjudde already. Naawe osobola okufuna engeri gye weeyanjulamu. Amanya bampita Dasi wa Lugembe. The Truth Media Live. CEO. Ndi mukozi. Oli mukozi. Wano ndi mukozi. Wetuda mu books of accounts ediyo CEO. Kati nze wano nze reporter waayo. Ndi mukozi. So tubaniriza ndine Sekiriba Musa. Musa. Wiki ojulidde engeri gyetambudde. Before ngenda kusooka mbadde ngenda kugamba tugenzeeko China tugenda anti gye mbadde tandika nti before kasooke twetwolole Uganda ne China nti bw'oba olina kyoyagala China nga obyagala in a specific time okyagala mu buwangu oyagala product ki as long as kintu kiri China bamuyita Buy with Joseph enamba kwezirioko buli kimu bogenda kukifuna Buy with Joseph abakutusaka ebintu ebiri China olukola obudde n'otagenda ebintu ne bikutuukako mu budde n'oba ogenze eri ng'ebintu obiguzi okya shopping ne tolina wabiteeka warehouse azirina. So whatsoever you think of China Buy with Joseph akituusaako. Kati ate ekijja ku ky'emmotoka kuvugamu kugula kuswapinga mmotoka kikaaki yazze eggulo ejjanca
kubeza omwaka ogujja zaafulumye already. Brand new cars za next year zaafulumye already. Za 2026. 2026 zaafulumye already. Benz najira yafulumiza. Subaru najira yafulumiza. Toyota nalabe yafulumiza. Bale Toyota Hiace. Anze kwendabira kati we Range Rover omwaka ogujja afulumye endabira ku Yasin. Nga abayaji anti kati abagenda gireeta guno. Kati jana avuga omwaka ogujja already kati kyemanyi yomu ku babookings order yeebaayo ya 2026 Range Rover abayina okugivuga ye. Already emotoka zonna ezisinga zonna zaafulumiza. Naye nga mu kino ki bw'oba oyagala emmotoka yonna gye weetaaga mu bulamu bamuyita Sula Motors. Sula Motors otuuka mu Makindye gwe kasi otuuka ku bitala by'omu Makindye ngaba n'oyimirirawo n'olekana Sula Motors bakugamba wuuli. So bakugamba kirira wali ku nkulungo ya Salama Road ekidda ku Entebbe Road wala mafuta bagaita Africa Oil then opposite Sula Motors wali. Oba ogende wana ekibuye wali gundi ya Moland Pech ku ekidda ku Moland po bondi bwe lyawo nene bagita Sula Motors bulungi nnyo. Yes, ate otawanyiza ebirwadde ulcers, pressure, bakaze bino bizimba mu lubuto simanyi na buguma to conceiving tofuna lubuto simanyi akina biki man power infections byonna babayita ba JOTS products bakozesa habo okulaba nga bakujjanja bosigala ku nomo no side effect detected baba jagira bona amasimu kwegali okwo. Sula kasoke tukuba tukungubagemu katini moment of silence. Daudi Mugema wado mmanyi oba bado muwulira? Mbadde simumanyi. Mbadde muwulira. Olunaku olwaliwo twogerera yafa okwosa eggulo omulambo ne gulemera eggulu gutuuse leero ku makya ssaawa 12:00. Atolo gubadde gugamba gutya gumu kulemerayo? Owaayi batunnyonnyodde awo sayansi abaddeyo simanyi waliwo abali mu kufutya nkajje no simanyi funeral service yagala sente bweziti ate nga bakubira funeral nedda simanyi bibaddemu bingi emboozi eyo mugenda giwulira ku street ngetabuna naye ate waliwo agenda okukola interview agyogere nga bweri kuba abaana abadde bazannyidde mu mulambo naye ate baba baguleeta emmotoka neefa mu kkubo ate nga balina okusindika emmotoka endala aba Royal Funeral Service kuba bagobaddemu bagenda ate bakole ki emmotoka bagigira ate bagenda okugutuusa ku National Theatre kati ate ebyuma bimuli bikitteeti bye balina okuteekako nga ate babyerabiddeyo kati ne bakubira emmotoka endala ebireete omuntu n'abonaabonako omwanda we. Ebiseera ebisinga ebintu by'abafu eyo ano basinga babikwata ng'ebyokugira okitegeera balata naye ng'omuntu aba awummudde nga Mungu amuyise mwine engeri gye mwine omukwatamu mu nnaku ze ezisembayo mwine omukwatamu in a special way like kyovulaba nti biseera ebisinga afudde tayogerwako nnyo bibi balina engeri gye bamukwatakwatamu kuba ze ziba ennaku ze ezikola ki ezisembayo naye n'obulumi Abannayuganda bwe balimu kyovulaba nti ebiseera ebisinga abamu ate abantu abamu bwe bafa Abannayuganda ate bakuba gudigudde ayine wakiri atalina kaleedi yajjayo eŋŋoma abuliddwa eŋŋoma wakiri afuna ekidomola ne beesiba ebisenso ne beesiba amaleesu basobole okukola ki olw'embeera eriwo ne bayisa bwetyo naye nga kyenyaga obajjukiza Mugema tabadde omu ku abo be mujaguza nga Mungu abayise naye wadde nga ate tava ggulu era gye yafiiridde mu loogi yadde agenze kulaba omukulu Salim Sale abeera mu loogi muna nti waasula alyoka agenda mulabe baga mu mulambo bagusanze anti kati ate onoosula mu barracks ofuna kyokka gwe omugenyi wo bwajja omusuza mu loogi ye bw'abakola munnange kati ate tugambe oba abatabayise simanyi naye the news ze twafunye nti yabadde ageze awumule mirembe naye omulambo twagulinze kuba bagamba gwalina gutuuka yesterday saa 12 ez'olweggulo. My God, twalinze omulambo paka saa 12 yateze okumakya we gutuuse naye video nazibatereddeyo abazirabye muzirabye nga bamutuusa awodawolaba we tulireyingamu nga funeral service eyamukozeeko ebyuma byeyina tebimala ate bakubidde emmotoka endala ebireete musajja ate emmotoka ya funeral service nga nfu ate ne batumya endala nga batuuse simanyi weeyo kwegamba bibadde bingi but all rest in peace Daudi Mugema ekyo kiba kiwedde. Nina ekigambo kye njagala Musa onnyinyonnyole blind operations kitegeeza ki?
before nga tunagenda ku kintu kirala kyonna oli bwe bakuwa omulimu nga toli kati nina kampuni eyange katugeze toli mukozi waamo tolina kakwate kweyo kampuni tolina byokolamu ne bakuyita oba nojja ne mutula ku meza ne bagamba tugenda kuwa $3 buli mwezi tukutadde ku payroll nti ye oba buli week oba buli mwezi kale anything naye in a specific period of time nti zisendo genda zifuna naye ng'oli ku payroll wano bateekako payment of Franka Gashumba then bateekako gundi basasulira kino bateekako blind operations operation kantandikire ku kigambo operation kantandikire ku kisooka kya blind blind ndoza kintu ekizibe oba omuntu omuzibe ali blind talaba yes, blind ekintu ekizibe ekiri awo nga kizibe ngabona abeera nti bwotunulira ekyo ekisenge tulina kyolabe eri so the other side you're blind of the other side tolaba kiri eri akadde ne operation abantu abasinga bakitegeera nti osobola okera ku emirimu egyenjawulo okola tasks ez'enjawulo okwenyigira mu bintu ebyenjawulo muyinza okugamba ffe tulina operation ya kuyonja kitundu bwe kiti tugenda kukola operation ya kujja abaana ku makubo kati white operation ziri visible zirabika okitegeera kakati ene eri blind nga woowulira ebiseera ebisinga okugitegeera olina osooka okuba omuzibe kugusa bantu kubanga tosobola kuga nti operation eri blind kati eraba etya gyeraga bano operation ebeera nebyeraga n'engeri gye bagizimbamu ebeera streamlined nti tuva wano tudda wano kino kye tuddako we tuvaako exactly kati bwebeera blind ate tesobola kuba n'ekyo kuba bwenaagenda obugenzi ejja kutomera okitegeera so kati operation yababbi ba ssente za muyi wa musolo kyovulaba bagamba yabamuzibe kati buli wonoonyeza bagamba eno yali blind operation kati naffe benyinyi tetulina kyetugamba kuba yali blind okitegeera naye ekisinga okunuma ku receipts omuntu ze yasayininganga kwabaddekako omuntu omu addeko ekifaananyi ky'omuntu omu tolaba receipt book kwabaddengako ekifaananyi kitya kubaddeko ekifaananyi kya Museveni waggulu yes and because eriwo office ye yateekamu abantu yabeera n'office za blind operations president w'eggwanga I don't know cause receipt kuliko anti bogamba sagala ove ku kigambo ogambye eri office ye NC bagita batya NOC office national simanyi office simanyi for presidents ya president wabula ya electing abantu n'abateekamu nti kati nembuuza kitegeeza office ze ziraninga blind operations kale tuveeyo nedda tetuvaayo kakati njagala nkinyonyoke omanyi lwaki kyoyogedde nange ate nadi sikitaddeko mutima kiba kitegedde tuyinza n'okubeera nga waliwo n'omulala ate takitaddeko mutima kitegeeza office ezo z'omukulembeze nyinza ezirwaninga blind operations ziriba mu ggwanga bwe twogera ku blind operations njagala Musa abantu obamenyeremenyere engeri gyozo olabamu gundi gyatambuzaamu emirimu ki abantu basobola okutegeera blind operations kati zetwogerako amaradio agenjawulo ebintu byazayogera kakati olusanga n'okuwasa nako kwali blind operation ekikireetera okubeera blind kati bino bye bimu ku byo okuwasa omuwala omuto nga tanaba kutuuka eyo mu kuwasa muzzukulu we muwala muto si muzzukulu we nga tanatuuka mu kwekakatika ku muzzukulu we kakati omwami oyo ebbanga lyonna azze abalaga awagira gavumenti n'ate n'amala akulaga ayogera akuba ki gavumenti ng'era akulaga byekola si biruŋŋamu ng'era akulaga alumirirwa nnyo ssente y'omuwi w'omusolo gavumenti eno gyekola ki zeetwala naye ng'ate y'omu ku bazisayininga okuzirya ekinnuma yagamba asobola oteeka mukazi we ku payroll nga takola naye amusasula buki busasula olw'ensonga nti yali atwala mwana muto ayagala okumugumya n'okulaga omanyi alina ekifaananyi kyayagala okusiiga mu bantu okubalaga nti ye wanjawulo ku bantu abalala naye ekisinga okubeera fani asasulwa era ng'abantu abalala okitegeera nawankubadde nti mu nsasula gy'asasulwa ye asasulwa awatali mulimu
kozi si mukozi bobera nga omulimo gwokola guli blind guba mulimo ki teguba mulimo asasulwa watali ki mulimo kuba tusobola gulaba tegubaawo tewali mulimo sente z'omuyiwa omusola azikola ki azirya ate yakoze ensobi n'alinnya gye gava naddira abantu abamanyi obuziina bwe abamanyi obunafu bwe n'obuzito bwe n'agezaako okuba ataakinga kyovala bannamyalo yavuddeyo n'akugamba obuzibu bwe buli bwe buti nti ye bw'oba omuwadde ssente mubeera kyekimu sobola n'omukyalo omulala alina ogwo omuze oba omuwa ssente mubeera ba mukwano nnyo lw'otamuwa ssente n'omugaati ero siirina kukuvuma kwereere mu babi mu nsi yonna gwe aba akyasinze nga bizira azeerabidde zobadde omuwa ebinabina batabijjukira abeeranga bano abantu balinga omukazi mu maka omukazi omusajja asobola okulabirira omukazi emyaka 10 ng'amuwa buli kimu omusajja n'akolamu blanda emu n'agoyinga soboleka n'okuyomba lwe bakolamu blanda olunaku omukazi n'aba nga yalabiridde waka for only 3 days ekyalo kyonna kimanya eno bba wange kati nze muliisa buli kanaku muwa ssente bwezi ekyalo kyonna kimanya naye nga gugire emyaka 10 gy'omulabiriddeyo tagikola ki tasobola kugyogera tajyogera tagijjukira Gashumba yavuddeyo n'agamba yaweererako Namyalo kati njagala kuddira wano kulaga lwaki omanyi nze nakola da video ne mbagamba omwana oyo muzzukulu wa Gashumba mwana ki oyo omwana omuto oyo gwe yakola olubuto oyo gwe yali awalula gwe yali awalula ku mikolo oyo nga mulaga nti nze Gashumba nyinza okuba mukonjera Gashumba yennyini yakoze statement agamba yaweererako ku Namyalo Botunira omuntu yaweerera ku size ya Namyalo kitegeeza Gashumba agenda oweerera Namyalo nga yakola omuntu waba yaweerera ku muntu enkana size ya Namyalo oli omwana taba muzzukulu we gwalina maka ne omwana oyo kubye yamusuubiza ne bye yayogera buli kimu kye yayogera akasente gy'akasayininga gy'akajja baba yatandise okwonuunayo anaatuukiriza kyayogera ekyo kyagamba omwana w'abandi ate nno atandise okwokya nga n'omwana w'abandi tannaba kuzaala tannaba atandise okwokya nga muzzukulu we tannazaala muzzukulu we mulala okitegeera kakati ba Frank Gashumba ekizibu kye balina bawambagatanye eno n'eno bayiya naaje okitegeera yalemererwa okuvaayo okukera ku makya n'agamba nti ye wa mulimo guno na guno nti ye awali okulya waalina okukola ki wabigwatiriraze si wa mutima mulungi actually eyo agwa mu ministry ya aganaga webale nnyo ate si ye muntu ali awo nti nno yeegombesa nti baba mutima mulungi kuba ne bakungu babadde nabo baendinze up nga baresigninze gye kyokka yabadde amukyaza nga balemeseza emirimu naye nga wali babadde boogera nga abalaga bali bakimu kati ate essaawa zino leediyo kati yagikola ki yasayininga abakozi kitegedde kuba kantu yakafulumiza ye kennyini ogenda ku Australia wofunira emirimu osayiningira okitegeera kati kitegeeza nti ye nga ye omuntu omanye olaba ebiseera ebisinga kyova olaba engero nnyingi zempita nnyo mu ngero nti wawa olugero olugamba nti mbulira gw'oyita naye kubuulira empisa zo oba mbulira gw'oyita naye nkubuulira ebyomanyi ekireetera ekyo nti gw'oyita naye oli bw'amanya weaknesses ze empisa ze n'emize gye amanya naawe nti kuba tasobola kufidingamu kirala nga ye kiri kyakola ki kyamanyi kuba always gw'obeera naye so alina kuteekamu ekyo kyakola ki kyamanyi kati Gashumba tasobola kubeera nga akwatagana ne bano bagamba nti no balya ssente y'omuwi w'omusolo nga bayita nabo ate ye nga tazirya naye buli gyatuga agamba omusimbi ogwo gwe mutokomota nomugenda kera ku makya bannayuganda bagubasabe risiti zafulumye nga y'omu ku bafuna ssente z'abannayuganda amannya agawanina osayininga asayininga naye ng'omubuuza zo ssente osayininga zakimbuza blind operation kuguusa in other words blind operation kitegeeza kuguusa abantu kati ffe ababeera mu life y'okulaba ku firimu America ebiseera ebisinga aliwo weetuuka ensi negezaako gisoomooza oba neebaako kyegikola oba ekubyewo kabumu babiki neekolawo kye bayita black operation bw'ekola black operation ereeta abajaasi baayo abaawummula naye nga baliyo bakupangisibwa kate ne bateekako embeera ne bawa documents nga ziraga si America era ne babagamba era babakwata tetubamanyi teri nekolawo ba ex commandos okitegeera ne bagenda ne bakola black operations zaabwe ng'era America bw'obakwata yeekuga ffe tetulinayo muntu waffe batta oba obatta kuba olwedde babagamba from day one
mukola emirimu emichafu on behalf Kisegera nenga bali bajenyigiddemu Kisegera kakati could this be bobanga blind operation je tuwogerako bobanga gwa ate sente y'omuwi w'omusolo girira mu kola blind operation nga ze ziku signing sofuna ogwo omusala gwa milioni tayina receipt mukyalo oyo gye yaggyeyo ng'ekka wansi wa milioni 2 zonna zali mu milioni 3 3 ku 2 nga sente azifuna era tayina lwayosa kusayininga sente ezo ate era n'okugira ati still n'ekyavuddeko akabasa nga bana still ekyo Gashumba kyogedde lunwe yaleeta ebyuma bya gundi agenda okulaba Namyala amugamba ebyugo already president yagambye n'abazzukulu abalala nabo bakole ki tubawe bakole ki nabo bakoleko togenda kukola wekka nga Namyala agamba Gashumba Gashumba yakyogedde yekenja buli wakati no bwakubira Namyala amugamba Gashumba ogera twalako portion naye ne president yagambye ne bazzukulu baabalala nabo bafune ku mirimu nabo batubaweeke ebimu bakole kirabika nti oli yayagala ebintu bino naye ababikola ki anti kati yayagala omanyi ebisera ebisinga nga bwe yamugamba n'amuwayo akasiimo nga buli ddamu ka black operation kitegeeza ayagaliza gatuze mu kyobuntu obulamu Gashumba bwayogera nga kamera omanyi yasembeza kamera mubeera kumpi nnyo lwaki ndoza kulaga kiwala atanga kimansa masawe ekiti kimyansa kirinamu ka reflection yawo kale Gashumba obulamu bwannyonnyola nga ali ku kamera tali wathe bulamu obwo kirabika tabuzitowa kati atuuka time ng'alaba afunye opportunity esobofuna akasente atuukane n'obulamu obwo kati bw'omugamba nti ate kagendeko aside alina kuggulawo olutalo kuba obulamu bwannyonnyola Gashumba obulamu Gashumba bwannyonnyola baamu basudiru be balina bubaamu bayasiini Musa kankubuzeyo ekibuuzo kati se mu bubi nze Namyalo gwe omu ku bazzukulu abali ku sayidi kati oliye Gashumba bwe nzija nze Namyalo ne ngamba Gashumba ogenda kukolako kino nene bano nabo kabafuneko mba wa mutima mubi no kati tuze mu reality kati tuvudde kali sene bali muzali ya muliro wa musolo bakola biki yes babikoze byonna anti mwe mwale motegera Gashumba agamba we Masaka sibwe kiri we bwagamba emabega abadde alwana lutalo lwa Rwanda ngayombera Rwanda nenga ate wawa zezo blind operation okitegera kakati omuntu ali confused already naye yennyini n'entegeera ye oba n'obulamu bwe tetaga kulumya muntu mutwe kati Frank Gashumba n'obwa Gashumba bwe by the way nzo y'omusajja from day one engeri gye mutunuuliramu nze mulabanga ddingo mmaani omuntu anoonya emmere ya leero ngera bw'olaba ffe asiranga ffe muyiya naaje ukiza mu lulimi lwaffe olwaggetto waawano nawali naye muyiribi naye ayiriba agwa ministry ya gundi ya aganaga naye ate ekisinga okumunnumako ate ye ayagala neyesudiya nnyo ekisusse bwekitegeera so ate eno mu department yaffe ey'okweriba oba weesudi olina okubako okoma n'otagenda nnyo wala ate tolina kuwambagatanya bintu bingi bw'ogamba nti nze njiriba kino na kino na kino oba oyiribira ate todda mu birala naye ye awambagatanya ebintu bingi omusanga eno ali mu bafumbo bwe balina kubeera na bakyala baabwe dakika 2 n'omusanga eno ali ku gavumenti lwaki etwala ssente y'omuwi w'omusolo dakika 3 n'omusanga eno ali mu bantu lwaki musabiriza nze simanyi omukazi owange alina kubeera ku musaala alina okuba ne gaasi ewaka naddira ebintu ebya bulijjo eri obulamu bw'abantu abalala naye nga ye alabanga ekyenjawulo okimanyi nti Gashumba abantu ebintu bye bawuluddemu nga bakozesa kati ate ye alabanga ebipya ku bantu abamu nga bo bya bulijjo naye ate waba bibannyonnyola abalaga nti byanjawulo buno tulina abasajja nga mukyala we asasulwa nga talina mulimu gwakola amuwe emmotoka ey'ebbeeyi eri wathe billions of money asobola okumuzimbira mansion okuva lwe yafuna omukyala wabula Gashumba y'omu n'ono omuyiribi wammwe ono gwe muyita omugagga ono yabadde ayombera ennyumba y'emiliyoni 3 ono yani Lwasa simanyi Lwasa kati abo bali mu
category yemu kati ate Lwasa ate financially asingamu ku Gashumba. Yes, kuba yazi kuwata. Yata asingamu ku Gashumba. Kuba at least yate Lwasa osobola okulaba nga ina abakazi gwagamba oyo namugulire motoka ono ennyumba alirwanira nate Gashumba ate yatunyonyola binnyonyole talina gwatulagayo. Ayogere byogere kati obulamu bwannyonnyola bwatambulizaamu abakazi singa mama Sheila ndoza singa ayina ekisawe ky'ennyonyi. Tumuleke amanyi lwaki I wouldn't want to talk about her because she moved on and she's with a very prominent man mugwanga lino who is Katigondi we chivula ndoza yako ebirimbo nagamba kakole ki kave ku muyayo kati sagala tuboteke kale ku bakazi bazza dating at least singa atulagayo nagamba okusinzira mulabo oyo inze baba Rasa wa Dynama aloti wade ayogera ku wano obujulizi tyo namuwa kino ngatera wechi ate Rasa so kulaba gaze nagache wano nagulawo n'omulaba ngembera gyateka uddala ayinawo bwawe nakugaba nti nina Masaka gundi yange so yadde kale ne Lwasa sagala omujanja wazi era naye enkola ye ya kyavu era ya kituufu ne at least yayi ne bilitanje ne Bagashumba bo obugagga banyumya bunyumi obugagga bwa Gashumba nawe osobolokera ku macyangu obulina funa kamera tuula obunnyonnyole ate uzayina buliwa bwebu bwa kunnyonnyola mu kamera ayina obulala ayina bwa kunnyonnyola mu kamera Gashumba engeri gyennyonnyola mu ensi nkakasa Gashumba bwazimba mansion oba nazimbayo lumuzize ennyumba ina ebisenge bisatu eddiiro bikinga nungi nga smart house singa teva ku social media abera buziga mu kalina eyani nese girabangako naye abera buziga mu kalina anti eyani I don't know anti okubera mu kalina nange nsula ku kalina wensula kalina yes apartment nange wensula kalina ne kalina ya Land Road wange really olingo gana yasula mu ya Land Road Gashumba apangisa nkwade example yange nsula nange wensula kalina naye kalina ya Land Road wange no give that statement life kyenkulaga Gashumba kalina gyo ngamba yemuyenga yani yiye ali muyenga ali buziga bwoba buziga oba wa kalina yiye I don't know gwo tunulira ku nesudi ya Gashumba solo okuba ni kalina nga yiye data giteka bawulira oba nabaga takyogerako ku nesu olaba yogera ku gas bafumbisa rago omwana nyamuterawo gas nyamuterawo zikuuka kati agano asogano kwogera ku nyumba nope olaba yogera ku bakozi nti nyamuterawo abakozi agano kwogera ku nyumba ava bakozaba ewaka nga tugaseko na mirimu je jakola abantu bakozange wakakozesa abakozi 15 osegedde I've seen those people enyumba Michael Jackson yalina abakozi 12 eyo genze wala ne wane Uganda wotulina ngo lyakozesa abakozi 10 kakati bwabanga akyayogera obwogezi ku mukozi nti omukazi nyamuterawo omwana nyamuterawo omukozi anamuyama kati bwaba ine ennyumba singa jukubadde ekifaananyi kakati obugaga bwa Gashumba bwentuula wano nompa obudde nonterawo kamera nange nsobola obuba wakutunuzamu kamera n'obunyonyola abantu kasoba ne following no wayo fantasy nti bye bintu byenjagala okuba exactly kasoba ne following fantasizing your life no nganti kasoba ne following ne abasajja abo kyenjagala bad advising nga ngata Gashumba wamu ne nono munnamasaka Lwasa njagala mubeera abasajja yena mero talina munsobize yakoze nga mu kuba nnyo Gashumba ati labayo namyalo ekituletera okulaba nti tetunalaba namyalo nze namyalo kati kyeninga kyendaba ng'ensobi abantu yebatunulira kuwemula naye waliwo dasi omuntu akunyiiza Gashumba oyo omulaba ebendera Gashumba oyo anyiiza nga bw'obanga ddala tebakukuza nnyo obaliza omuwemudde ng'ekintu ekikubeera okumpi olina kumuwemula so namyalo kyamususseeko Gashumba akuteeka mu mbeera ne kikusukkaku ng'olina kuwemula namyalo yagambye Gashumba yeeyerusa ebyo simanyi naye nga akuteeka mu mbeera nga kyetaagisa okumuwemula so akukako muwemula okitegedde kati bw'osanga abantu ab'emmeeme entono kati jjukira abantu abamu oluusi omusanga nga byakoledde bingi ku muntu bw'olwalira yali atya maama ng'atya taata tebakyaliwo n'agamba kakati ono lwaki siwemula ono oluusi abaana abalina naga kasita abaana bali ku ssomero n'olumu n'ozogera n'olowooza mu n'ogamba naye kati bw'otunula n'oweyinga ekimuyombya wano mu Uganda waliwo abantu dayasi nga bwakukolera vidiyo bw'otamuwemula weetaaga okuwa ebimuli
mwebali ate kusaidiza zonna ku basajja ne ku bakazi mwebali ate kisinga okunuma abantu abo bali mu myaka egizaala ffaate yatuda bantu bakulu Gashumba ine kigambo kyayogedde era Namyalo n'amuddamu yamugambye nze sisobola kwana Namyalo kati olutalo lwavudde ku ngabano olunatandika bitwala person ng'olutalo alinga ko ne Namyalo n'agamba nti no obadde oje wanganira sente anti Gashumba tasobola kwana Namyalo lwansonga Namyalo ali expensive ate Namyalo ayinza okuba tali willing kulabirira ate Gashumba yabakwanye yabalina olabirira oli ate agenda mulabirira kyalina ki oza banamyalo emyaka gyabwe giringa gino egy'abaana abato nga by'omugambo muwo omugamba bigambe Namyalo ino biteeka ku mmeeza omufudde bano abaana kati ngwe muzukulu we gwaliko byamugambo muwo amugamba bigambe asobola omuganja kugulira ekisaawe ky'ennyonyi nga kuliko n'ennyonyi nga zizo omuto nakkiriza lwansonga muto Namyalo ayagala results ayagala okiteeke ku mmeeza ky'oyogera tojja mugamba nti kakati mukwano Namyalo kakati nze ndaba eno TX gyovuga temala wetaaganga emweru kati bona muga nti yetaaga emweru eriwa giteeke ku mmeeza nogera muga yetaaga emweru nga naye kenyinyi oli mu wish naye wetaaga kuyambibwa kwa upgrading ate otuuke waali ate gwe oyagala omujja gwe ate tonnatuukawo bwekitegeera yo waali Gashumba tasobola kwana mukazi nga mugezi oba nga mukulumu mu birowoozo tamusobola kuba jjukirayo ebintu byenkunyonnyodde ebintu bye byakukamera obuzito bwe obugagga bwe buli kimu kyakukamera kunnyonnyola bunnyonnyozi bantu bigambo byayogera bwe bugagga bwe so talaga bintu nti byebye mbagamba banaye byebino okitegeera kati abakazi abakuzeemu mu myaka ogenda omuleetera ezo firimu zo nga ate baabimugambagamba dde abiyiseemu bwekitegeera kati era ye tasobola ku datinga mukazi nga Namyalo wakajjukira abakazi we bato naye jjukira naye mukozi wa sente azinoonya era abanazo ate Namyalo ate bw'oba ng'omaze akabanga ate naddala omukazi ng'omaze akabanga ng'obadde yakwokyayo wabula nga yabadde akwokyayo ng'omanyira sinalya kyamisana nzije okitegedde nagamba jangu n'omugaba ennaku zino embeera enyigiriza wali wakava okuva emidda n'akuteekako kakati omuntu bw'atyo nga buli mbeera yonna ey'ekizibu ekunyigiriza endowooza ebiseera ebisinga bwe tuba tulumba tutandika olutalo tulondemu ogambe nti ono amumanyi ono tamumanyi si kumala kujja fwangwa oba yalowoozeza oli ajja kumuti omuddamu anti abantu abamu ku social media okulaba abantu abamu banyumirwa nnyo kamera ate mu kunyumirwa kamera ne batamanya bunafu bwabwe so kamera eno oginyumirwa olina okumanya weaknesses zo ng'omuntu kati mu kuzimanya mulina okubeeramu abantu b'oludde nabo okumala ebbanga kitegeera kati ate mu bantu abo b'oludde nabo okumala ebbanga mulimu abantu eyakulabako ng'oyambala bokisi erimu ekituli bwekitegeera oluusi ate omuntu oyo ayinza okuba teyakulabako ndabe ng'oluusi yakukuba n'akafaananyi ng'alina n'evidence nga kulisi tomanyi okitegeera kati gwe noveero n'oyaayaana ate era erudda kankireke kuba kiri kubanga omukazi yagambye ate lusiti zetulazeeko ezo ziringa za kumpikumpi ziri current nakakati ate omuntu w'omulangira ati teyandi mulangidde kumuweerera kuba wentunulamu almost the leaders paid byonna ono bye yamuyamba n'ayisanamu bw'aba akucreating the operation etaliiwo ate office y'oli omukyala ate office yewoona emirimu kate gwodidde akukozesa kuba kati Gashumba mukozi w'oli omukyala kuba mu office ye mwakolerera mwasayininga ssente kati gwe tosobola kuddira mukama wo n'otandika mulaba mukamwa byebyo bagamba ayogera omwanukula kyova olaba kyekyenkulaga kati ekyanyiizizza ennyo omukyalo oyo okutuuka okukozesa ebyo ebigambo omanyi omuntu abadde agonda gy'oli nga kugamba maama dayasi taata mwami Walugembe nnyamba embeera ng'ennyigiriza nga mwewombeefu gy'oli olw'ensonga nti ayeetaaga obuyambi n'omuyamba okumala ebbanga ate n'atuuka nga akuddamu nga bw'asanze gwali kisaani sisobola kukukwana otuuka n'okikuyitirirako ng'olina omuwemula okitegeera kati embeera y'okuba nti n'omuntu azze akusumbuwa okumala ebbanga akukubidde amasimu wabona ebintu byatasobola kwogera byaba yamugamba bwekitegeera kuba ebiseera ebisinga abantu bwe tubeera desperate ng'olina ekizibu osobola okukuba essimu omuntu n'omugamba bingi kakati bino biki sina wakusula sina lugoye bangobye mu nju byenfudde maama niye abalwadde biki oyogera ebintu bwe biti
ne waneno ngotani ko mumanyira werabira oba oli kochi so Kashumba bagamba go wonyegere Kashumba taina nyonyo makulu taina Kashumba noyo mumulaba Kashumba muiri binga ffe era naye akola content ngetu mukola fune views bamusasule ali kumumwa ikugabye ngenda ne kwalya alozali aho Kashumba muiri gwe balodi mani obalaba nyonga bali kugudi ku TikTok nga bakola ze video za lubaluba Kashumba muiri nemwe ekikola bale Uganda nabo buli kimu bakunegula boneguzi Kashumba muyiyana gwe abana nga bo balaba baluwira iti ba chicken kye bakola ne kyakola kyabula chicken bwe yavaayo na tukizo olugero luno lw'omuganda nti okutambula kulaba okudda kunyumya na nnyonnyola bye yalaba gyali Kashumba yavaayo mangu namaye kati afunye ekyokubakira kuba naye Eva anonya mbuukira ki ekitambula mbuukira ki ngira omuntu yenna soka airia kaseti yakasomola abanoonya kyabuukirira ekitambula akasente kaji naye mutetenkanya era naye asobosa omusanga ng'ayomba YouTube sereze nga tebannaziteekayo sereze esiziraba ki enamba emu yamulabula Kashumba muiribi emugaa gwe nno tereera chicken teyakola nsobi yadde n'akatono actually by the way nti wakuba very many people basirika nti wabagenze tebaba chicken yanyumya naye tebasirika banyumya kamba kikino nti I've been to Rwanda sinaweza na miezi 4 actually no sinaweza miezi 6 nga nvudde Rwanda we were there for a week buli kimu kyayogera naffe tuwakiraba kati nga temunaba kukiraba kati nga mwe temunaleeta kunyumya kwamu ate tugenda nyumya ensi eno yanyumya dda nga abamu kubanyumya n'okufa abamu baafa yes okimanyi nti basudde ne Sebata bwe bagenda e Bulaaya banyumya kyebalaba e Bulaaya era ennyimba bazirina buli omwalina otegeera naye ebyo banyumya bye balaba tebayomba bo banyiniyo Kafeero yakola olimba baliyita olulimi lwange yanyumya ensi ze yajja atambula n'engeri gye bakungirizamu gye bakwatamu ennimi zaabwe ennono zaabwe engeri gye beeyagalamu biki n'anyumya ebyenjawulo their cultural heritage yaabwe era nabo tebayombaga amawanga ge yayogera Jamaica Cairo biki tebayomba kati Bobi Wine yanyumye Bulaaya alina olimba sirimba olimba kati abembi bangi kibijigiri naye yanyumya bwe yagula omukyala eyo e Bungereza kati so abembi bangi bazze banyumya embeera ez'enjawulo mu nsi ezo ze baba bakoze eki kyofulaba tulina olugero olugamba nti okutambula kulaba okudda kunyumya kakati tosobola kutambula chicken atambudde akumyewo olwokuba alina following aginyonyodde kikyalaba oli amugambye nze nina $2,000,000 sibe $10,000,000 sibe $2,000,000 tugende Rwanda daga akasiisira Uganda esinga Rwanda erimu akasiisira kabule Rwanda but even him yakyogeza out of ignorance I will say without fear or favor it was out of ignorance omwana bamuvuze speed yawo amwetondeseza kale kyasinga okunuma ngate munnamasaka alwanirira nnyo ate Rwanda because when ngambira nti out of ignorance ya naffe twalambula yona twagendayo ebifo ebimu twabigendamu bo benyini bye batulambuza naffe bye twalambula ku lwaffe ekyakyo ekya KFC teyalimba musajja wattu teriyo it's only one naffe nyini twaginoonya nga watulagirira eki okitegedde naye anyway ebyo byali byabwe tukyali Kashumba buli wala nawera mbadde ku Kashumba mbadde nankulaga kiki kyenkulaga anoonya wali mulyo awebale nnyo yalipira buli pizi kijja kitrendinga era akolera ddala ekintu ngera abaana era chicken kyakola nti anoonya story trendinga n'agenda kweyo amawulire agaliwo n'abawaagu naye kyakola ki kyakola Kashumba tikitoka Kashumba ne YouTuber ayagala views YouTube emusasule alya ku mumwa era Kashumba aveyo ebyabera tisa aveyo nza ngambe mu challenging ndete obukakafu nti alya ku mumwa kuba obukakafu aina opogundi aina organization bagiyita Sisimoka Uganda siye yamukuba mukomera ye kigenda kuziruka tukyala mirimu gyekola kati oyo musajja talina gyo makulu sagala Jose namuwabiro ekigambo kyatalina makulu sagala odde mu kikozi kile muntu atalina makulu akale agalina nga taata washira ne jjajja eyawasa muzukulu we
Nete wali nyera. Ne kuno yali yawalampye ng'eriko omwana. Bulijjo abawalampa ne babeerayo ne bamuyita. Bonna bulijjo balipira balina bwe balinnya mu masannyalaze ne gabakuba. N'oli okyamanyi bamanyi okulinnyako. Bakola bye bakola eggwanga ne libaleka ne bajja balinnyako mu masannyalaze ne gabakuba ne baterera mulayi. Baterera mulayi. Gwe sokoleke ebyo byonna bikyagera mu maaso. Wabadde abaana entalo zitabuse nnyo ku TikTok okwo. Buli kaseera ndalabye ate olutalo lwa gundi Sadaman Makebe ate olutalo nalyo lugguse bubi nnyo. Abaana bagamba gundi kasajja. Sadaman Makebe talina makulu. Ekintu anti gwe kikulema otegeera owulidde gali Makebe owulidde Makebe ate mugawa amakulu talina makulu. Ate by the principle yatugamba ekintu ekisalina makulu temukiwanga makulu. Kati Sadaman Makebe talina makulu. Makebe kati bw'ogamba Makebe nekifuuka kikali. Nani oliba linnya aliwo oyogera Makebe obongo ogambye ekintu ekiri empty. Makebe aba yeddira ki? Manyi. N'erinnya lyetuufu ndowooza si yesa makulu? Makebe talina makulu. Ate saagala era omuwe makulu. No, si muwa makulu. Sometimes some things are worth discussing. Umanyi lwaki waliwo abamu abantu badnabuuka waliwo abamu ababuuse. So when ndeeta gundi eyo nenjagala onyonyole muze. Sadaman Makebe ayina waategereramuko nga Gashumba. Lwaki? Sadaman Makebe ebiseera ebisinga talowooza ng'agenda okukola ebintu ebimu. Okujja neyesimbawo akoze buzibu ki? Sinatuuka nno namukwesimbawo nze ne mu vidiyo ze zazzaakula okuva emabega. Byokwesimbawo nze nno mbadde sinabiwanyo na birowoozo. Kuba nze mmanyi era byali mu katemba we talina era nnyo makulu talina bagenda kiikirira. Ab'ebusiru. Makebe. Ab'ebusiru. Talina bagenda kiikirira. Okay. Tajja kusobola. Nalabye gundi amuwako wiino. Nti agenda okuva wali nga ayina kati Makebe ali bw'ati. Makebe Katsi simanyi Katsi. Makebe Katsi ono omulalu. Katsi ono we mbadde manyi ono omulalu w'ebyama. Nedda we Dubai yabadde mwagendereza omuntu eyaze wansi. Ne Mr. TikTok. So yobaye Mr. TikTok yoyo. Mr. TikTok. Kakati Sadaman Makebe abantu balina okutuula nabo bakubaganye ebirowoozo. Balabe bwayinza okukwasaganya constituency gyagala otwala bamuwe ku ideas za politics kuba ye newcomer bamugaidinge bamuwabule then babeere mabega we beetabe nga mulaaleze bicho kisegera kuba yo support yetaagisa mubeere every level yetaagisa be bantu be bambe yakoleranga zi video ezibavoola ezibatyoboola ezibafuula abali wano maaso teyalabirawo nti mu maaso alikola ki nze simanyi wabula nze nkulaga okuva emabega bwazimbye ekintu ki nti be bantu be yavuulanga n'abafuula abalyake n'abavuma obutategeera n'abagamba era bo tebabeetaaga abo bantu babi nnyo ate be bantu be yabadde atunula mu maaso ng'ayagala okufuna kadi mbu ate abeeko baakiikirira. Sooka olindeko tugende mpola bw'abadde ebweru abantu badde avuma exactly ate bwe yatuuse balina okusaba kadi ate era abasaba okumubeereramu bamuyambe obumu obwo obwetaagisa babeere bumu bamukolere kakuyege mu constituency otherwise. Kati ng'ongamba nti omuntu ategeera alina amakulu ng'ago si Makebe ago. He was preaching hate ku bano kati sawa ate ba preaching anti bamubeererewo kati ng'ongamba ago si Makebe kulaba ago tegaba Makebe kubanga oyo musajja nga yavuma gundi ani ono yani ono leader of opposition gundi Joel Senyonyi yamuvuma nenga ate Joel Senyonyi I remember okitegera Joel Senyonyi omu kubajja okubeera abasaali n'okulwana akalulu ke kaleme kukola ki okitegera nenga ate kubafuula omulyake n'omufulira ddala ntategeera n'omuvuma ebivumo n'ogamba ne munupu aveemu talina kyagamba talina makulu talina ki aveemu ku ki ati munaye jukira kyenagambye abasajja abo njira bwe mikisingawo Gashumba babeera kamera zaabwe
boba omayi TikTok eno. Are we seeing another blind operation wano? TikTok omuntu babera ku TikTok yalaba ngensi yagitwala. Abantu ba TikTok, kyovula aba TikTok bagamba Kagame akubye chicken mu kooti amusuwinze. Nenga Kagame nsaya raizo kufuta bayina chicken. Oba kitegeera. So kati baba TikTok bayina engeri bo gye bavugamu ekintu. Nga bakulaga bo baamanyi okusinga amateeka okusinga ebyaddala. Ba TikTok baamanyi okusinga ebyaddala. Kati kitegeera. Kati Sadamani Makebe oyo mwami Makebe nkuge ago Makebe. Okay. Kuba amakebe ngekatasobola kumanya ndisinga tunavaamu eddoboozi eriwogana ennyo kiyinza ovirako mukama afugama nti wano wegali tegeetaagisa n'atwongerayo n'agasuula eri okitegera kati era oyo kye yakola yavaamu amaloboozi amangi ennyo naye nga tegalina makulu nga gakyankalanya matu ga mukama we n'agazzaawa eri kati nze oyo Sadamani simanyi Makebe nze naba talina makulu simuwa nabudde nenzija gye yaze nga Dingo Man. Tomulabe nga ajja ku kitebe n'empapula z'okuwa empapula ze ng'alinga Dingo Man yesibye ebintu alinga bano abazanyi ba firimu bano abavuga pichi z'emisiri abantu babiri basatu bamwegatte naliwo kitegeera aze n'ebiviiri bye ali awo yenna yesibye obuntu alinga agenda ozannya firimu kwega talina era makulu. Omanyi wayogerera waggulu. Nze n'okusooka nali simutegedde nga manyi oba omuvuzi wa booda bana ba bikers asazeewo naye ajja ateekayo empapula. Nze nali manyi. Lwaki ajja yeesabise bw'atyo? Nze nali manyi na muyayiyayi wa Mukabira. Toka ovaabo Mukabira. Kano ekintu kya Gashumba kyabataddeko kaweweevu. Ngamba nze ate sibawo nnyo birowoozo naye nali manyi n'egyavudde oyo. Bannyonnyola mpolampola nti awo oyo yabadde ng'akuba Amakebe ku gundi. TikTok ngali kuku. Ali gwoseka nezi ensonga ziri serious. No, sikuseka. The way you phrase your statements. Goliga omuntu alagira ddala tu mutwe gwe talinamu yadde akantu. Atalinamu ki? Ate gw'ovudde ewa nnyoko omugambye tategeera talina kyali kuyamba. Terina ki ogenze gy'ogenze obulwadde bukkutte bakuzza wa nnyoko oyo. Omugambye nze newe kiri bakiso ngamba nga maama nze tongamba bizibu by'ofa n'okufa mundekere wendifiirawa biki olwadde bukkwata bakuleetawo oyo. There's a point Musa ginali njagala onyinyonnyole. Abantu tebali happy ne Chairman Nyanzi. So musi babiri si basatu na everyone. Bamugamba alina engeri gy'atwalamu ekintu kino ng'eyeyagaliza. Leero we yesimbawo wano bamugamba leero ng'agenda wali talina watufu wayagala kwesimbawo. Bamugamba beera bakuwa ekifo ekyakunga. Kunga abantu n'ekyo ekifo nakyo kinene. Ye kati usawa zino bwe twogerera agenda Kawempe. Yakesimbawo azze n'ava nga tumulaba wuuyo Tooro tumulabye. People are not happy. Kyenyinza okwadvising abantu abanyiiga sigenda bagaana kunyiiga. Era nga ngenda basaba mu buwombeefu. Banyiigire ddala. No. Banyiige ne batekemu kakalowooza. Olaba Moses ali yesimbawo. Atasobola kwesitula wantu. Ani bagamba nti ffe tubeere example nti bw'oba obaddoza wesinonga abantu bakulaga but you support abantu gwe bakulaze nti baagala wabula tojjako ate ku dividing abululu bw'abantu. Andi kati Nyanzi yesimba wangu already waliwo wanupa omulala aliwo. Mpoze ekyo yes. Kalina naye bamugamba abalala banawo obululu. N'ekirala nze kyankoze obulungi. Abantu bangi Nyanzi bw'aba asobola okubaleka bw'abawulira nga akyetaaga position naye afugemu kuba tayingirangako mu parliament. Nayinza okubaagala ayingireko mu parliament. Ate bino byakufuna kitiibwa nti kanyingireyo. Ze kufuna kitiibwa aludde nnyo mu politics naye no tulina ababadde mu politics naye nga they've never even showed interest naye nga babaddewo in support naye nga tosamulaba nti aze yeesimbyewo. He can also offer that support. Era he can be recognized. Kyemwagala ogamba Nyanzi supporting abalala. That's according to people. To NUP funds. Yes. Nyanzi asobola okuba nga abasobyamu naye bw'onyiiga ng'olina omukisa ogusobola okuvaayo n'oyanja ensonga yo n'obusungu bwo kiba beta n'omu advisinga. Okitegera ddala n'omuvumira mu komenti. Okitegera kiba beta nnyo omuntu oyo n'omugamba
mifo ky'okumuvuma. Then bw'omugamba n'olaba nga ky'omugamba aganyo kiteekinga, awo osobola okunyiiga ng'omuntu. Kyo understandable obusungu bw'omuntu butegeerekeka. Kuba ogamba nze omuntu navaayo ne munnyonnyola ina ambowe. Ne naagaana okutwala kye mugamba, ye n'asigala nga insistinga akola kino. So bw'oba tofunye mukisa gumunnyonnyola, osanga ate abamwetoolodde abali okumpi aboogerako naye. Bate tebakimulaga, bo bamulaga nti kyakola kyekiki? Kyekituufu. Manyi tujajinga abantu most of the time nga tuli wala, nga tetubasemberedde. Naye oluusi bw'ofuna omukisa n'otamuvuma mu comment, no commenting nga omu-advisinga, kiba kirungi. Bisere ebimu kiba kirungi. Okay. Yeah. So go mugamba, you go on. Nedda wabula mugamba asobola okukola ekyo kyalaba nga kyekituufu ekisobola okununula eggwanga lye. N'abalala kibadde bamugamba. Yeah. He can decide to be supportive. Yasobola okulaba nga okununula eggwanga kimwetaagisa okugenda mu parliament alemere ku ekyo. Bw'aba alaba nga ne waba tagenze mu parliament asooza nyaloole ennungi eggwanga ne linunulwa, nakyo kiri better. Okay. Yeah. Okay. A little bit. Kati siba opposition siba limonda ku side eri siji abantu bagambye olwaki omusajja mumusiba ku bantu mumuleka umule mubalaka ki kimugamba mbuno ku kyalo kyonna oba ku Stress Java yeye kali na aliyali na potential ani mukadde waffe Moses Ali. Moses Ali Allah musasire. Why would you say that? Allah musasire. Allah ali mu kumupanishinga. Yakola ki? Buzibu ki bwalina bulekoga. Omuntu okusigala nga bakyakuwa obukulembeze Allah bakupanishinga. Enyigidde nnyo mu mazika g'abantu. N'obuno obukulembeze be bamuwa bitiibwa ate Allah bamusasira ate. Awusera wa haramu yonna. Osobola okukiraba. Moses Ali ebbanga lyonna abadde w'enaale. Iya. Si bbanga lyonna. Kuba abadde mu gavumenti ez'enjawulo kyogamba ina nabe tandikira mu gavumenti okuva lwe yajja enaale. Okay, yes. Bbanga lyonna ly'enaale abadde. Supporter w'enaale. Abadde mu kutwala eggwanga lino okuviiraviira ddala emabega. Ate nga abadde nga nesse. Netayinayo yadde videos ezibadde ziraga nti abadde alumirira eggwanga lino. Mboko situensi abadde agirabirira bulungi olwalira twali asobola mwesimbako. Entegeeza constituency y'emu ku constituency ezina ezirabika obulungi ezina ebibuga ebirungi ezikola biki. Okulage constituency ye gy'atwala. Ogabali ennyumba y'ettegula. Eteri. Actually, bw'ogamba one of the constituencies ezikulaakulanye oyinza okuba nga ne teriimu muzi. Kitegedde. Kati kye kinagga nti abantu boogera, abantu b'oku media kuno boogera okusinga amazima. Bo batuusa bye baagala okusinga ebituufu. Bukitegeera. Bo message yaabwe etambula nnyo okusinga ekituufu okutambula. So kati ebbanga eryo lyonna lyabaddewo. Kati sawa zino omuntu ayinza okuba n'okulaba takyalaba bulungi. Kati ayinza tutereeza constituency. Ayinza okuba takyawulira bulungi. Ate wano yazikwatidde bw'ati yadde akola ki? Okukwata ki? Nnadde manyi ali mu kuziraba. Okulaba ki? Empapula. Maybe ebimu ku bintu ebisookera ddala okwekyangako mu mubiri ng'okaddiye. Maaso, site. Kasi ekirungi naawe okimanyi. Site yesooka bayirawe. Ebisookera ddala okwekyanga. Nagamba naye ogenda tuuka amagulu gano okuba nti gakyasobola kuyimirira bulungi. Ng'amaaso go gakyankalana. Naye ate kuno okulyako kusigala wati kweyongera kuba sharp. N'amaaso go gadduka mangu. Gadduka mangu. Mu nsobi zo mu bibi ebyo. So abasajja bwe batyo era nze ngamba kimu Allah amusaasire. Amugumye bw'abanga asobola okuddamuko ku magezi n'agamba ne kata China nakyassalawo. Moses Ali omusanga buli kimu bamuteekawo buteesaawo. Banzijukira ne bazaake waliwo olutalo nga bakubazaake mu parliament yali atuddawo ne nga tasobola nakwejjawo. Bana engumi ebakuba. Tasobola kwefulumya mu mmotoka, tasobola kati omuntu bw'atyo. Kisegeera. Abira ate mubaka wammwe mwabakiikira mbagenda bakulaakulanya. Balinga bagamba nti ennuma eriyemu. Kitegeera. So mulimu ebintu ebimu byentunulira ne mpulira njagala nakkaaba. Ebinkwasa ennaku n'ensaasira baganda baffe bato baffe noga mwana. Ensi eno eragawa
wawe tulaga ekyokusembayo abantu abali muno lwaki muwamba abantu b'abantu nga mwagala obbakozesa ebyammu abantu abali muki oli yakozesa nti abanuupu bawamba maama we olw'okuba bali bagira era n'amanya n'agamenya Grace ne mulya nnyama ne kulaije yali nako omuntu gwe yali ayimiridde naye ng'agamba Nuupu yaleeta drone n'emuwamba ne bamwokya paasi n'ate ekisinga okuneewuunyisa oba okunnuma Nuupu erina omukulembeze sooka okwata omukulembeze w'ekibiina ekyo ekiwamba abantu omugguleko emisango si kumuggulako misango gyokka nga bw'ogimuggulako yo already emisango weegiri egy'abantu ba complainant kati ye ate omukwata asooka aleete ne bali banne kuba mu drone tabaamu omu aleete banne ne drone ezo ze bakozesa okuwamba abantu so kati bwe kibanga ekyo gavumenti ennamba eremererwa okukikola nga tewaliwo n'abakulu b'amagye abali informed ku kyo kitegeeza tewali makulu waliwo ensonga etalina makulu ate gye twagala okuwa amakulu so kati yakyogedde sagala manya wagwanga ki avaawa yaani just sijja kukiwa makulu ensonga tekirina makulu nawulidde at the same time nga bwe ndaba Alan Hendricks ali omumanyi Pepper Daddy bazadde bo bamanyi he's a son to Bebekol big size ate mu video yadde talina muzadde taata ng'alina maama yekka kuba ye agamba mu nsi omuntu obeera n'abantu babiri ye mabegako video we yali ndowooza ng'ali mu depression yagikola even before bino natata we byavuddeyo okwogera yagendako ne mu rehab ne bamugjayo kati video yagikola even before nga tunaona kugenda ku Idi kuba ku Idi yalabikako ng'ali ne family ye eyiye abaana be ne mukyala we nga batudde bali mu having a lunch alabika ne yakubamu ka ewa kati nagandoza kantandike the life omanyi ng'ovuddeko kati nti no ndi a little bit apart with him but he has been my friend ndowooza okuva time we bamuzuulira okutandika okujja mu limelight mwana wa Bebekol naye nange nali awe yakuye nali already nga mutegeddeko wali omutegeddeko kati nze kakubanze yali yamuŋŋambako ate yali principal kwani asinga yes nanga unali mutegeddeko principal yamuntegeeza abantu balowooza tinona akuba propaganda just yali mukuja kyebala nze nakakasa principal yalina bwino ku Kibebekulu ekyo n'olaba kigamba nnyo tekimwagala aku Kibebekulu kinenenene kinenenene Kibebekulu era n'omukolo gwakyo nga kyagala visa ya America ogwo principal gwe yagula ekisambi ky'embuzi ne kuleti ya soda andi nkunnyonnyola twabiraba ye maama basajja bwe kankuleke olaika okuba toyagala breakinga chain awo you breaking it there was seven kati chain gye ndi mu breaking zego kwatagala breakinga chain mbadde kyagamba esebo naye nga nange era mbadde nkugamba bituufu nange nabiwulira daasi yanvuvubye nenze mbalengera breakinga chain gena maaso n'ensonga kasoke kugambe bwajja n'atandika okubeera ne bamugjayo eri olwo Segu yamaze okukola story Western yali kawempe bannange nasiraki olimba omuntu akulaba ebya Western kale nkirese yali kawempe kale kawempe ndeka tompabya asida kugamba nivo mudi naye just ndeka ng'anyi sekisa kikozesa oba breakinga chain ojaji breakinga zibimanyi actually sibimanyi sibinako knowledge byoyogera yadde akati liwekati ogagasi uliriza bwajja n'atandika awo yatandika okubeera mu limelight banaye atulaba wetegereze nnyo walugendo me and him we became friends era we yasomera ku tatwagala mazima gonna gavaayo ku yo olw'okuba kyaliyo no these days tetukyali nenga mwali no sikanti we are enemies naye tetukyayogera nga luli omwayogera ennyo olw'obisooka yayiga ebyokunywa by'otakozesa
Ni mukama katonda. Sina kye mmanyine ko ebyo yoyogedde. Ate ngonge yali muri rehab. Yali depressed. Rehab ejjanja ba depression. Rehab ejjanja ba depression. Kasoke pale. So ontangazeemu You can be depressed no getting mentally ill, then bakutwala okudabiriza. Muliabu. Yeah, rehab kuba kudabiriza kuzangulu. Come back to your senses. Yes. Depression. Mbako. So, abera asomera ko IUA nga we became friends nga mukola ko interview. Era nga nolumu aba ali mu bara. Tutambula ko kofembi. Yes, biche awo byonna. So, awo nono bamu kwa Joshua Rose nti ebisunzo bya studio bagenda BYN ne babiwamu era nga Bebekulu yagambye nti yamuwa studio kituufu yakikola. Teyamuwa. Yagimukwasa. Yamuwa omulimo. What more? Yamuwa mulimo. Ati yamuwa mulimo. Sagala mubuzebuze muntu atulaba. Bebekulu tawangako mutabanyi we studio. Yagimukwasa. Yamuwa omulimo. Definitely. Ati abagikwasiza. Yamuwa uliriza. Dayas. Kwa example. Nze nali mbadeko ku studio nga nothing takes so. Omuntu bwakola ka kiosk. Nga katunda drinks, bundazi, chapati, gati bichi. Whatever bu yogurt. Nakukwasa ebisumuluzo naga nkolera nga ojakera ngo jja okole. Tekaba kako. Nzikiriza. Oba mukozi atero reporting era olaga omulimu we gukola. But you approve everything. We gukola. You approve literally everything. Mweche mwagala okujja omwagala kulimba kintu bantu kitali kituufu. Era ekyo kintu kinyiza. Buli wendi era kinyiza. Bebekulu tawanga ku mwana studio. Yamuwa omulimu ku studio. Jawe ekigambo yamukwaso jabuzabuza atulaba. Abajjawo ne ba recording ne basasula yali asasula. You can do music at any time wayagalira. Era omwana ono yali badde si manager wa studio. Nga si agimanaging era yalize nakola music as long as yatatawe. Okitegera. Wokimanyi we yamuwa studio ne hama yagimuweerako. Lwaki Bebekulu y'abantu abawe emmotoka ezisobola okutta obulamu bwabwe. Ate hama kitiibwa ate Bebekulu bana abaana. Denzo waliwo n'akaana akalala abayimba nga ababiri yali duo. Gundi bono Kiwoko. Obwo Bukiwoko. Yali Denzo wone omwana omulala yali mulema. Yali gundi yali yamina ko Luganda ya Faris yafa bambi. Yavira no Salama Road. Bambi nga kitalo. Kati yabawa bafudde. Bafudde ojijjukira. Range Rover yeri. Ne bafudde gye yawa abaana abo tebagivugamuko yadde omwezi. Ne batta. Nga bawodde kizibu. Abaana bakino kubakebera pressure ngeri hayi ne bababuuza mmwe. Abasawo yamubabuuza. Mmwe kiki kye mukola mirimu kije mukola egibatadde ku bunkenke. Nababuuza muri basuubuzi ngaliba pressure gye balina nti baba babiraliikiride sereza bwe zifa biki. Nga bagamba musawo tetulina kye tukola ffe just tuli bayimbi. Nagamba mulina ekintu ekitali ekituufu. Era omusawo bamala kunoonyereza nnyo omusawo bwe yalaba emmotoka n'abagamba nkitegedde. Ne problem. Kakati Bebekulu hadira ebizibu kati oyidde otyo omwana omuto bw'atyo n'omuwa ekizibu ky'ama. Bw'abanga ddala omwagala omwana wo. Omwana muyimbi. Ati muyimbi. Kyogamba omwana level kwali tevuga Spacio. Tevuga Kasubaru konna. Lwaki omuvuga yali amagala kweyo class. Kwe yatandikira. Naye ati bw'oba obifunye. Kati badde nkusaba ngabo okkiriza okuzibiikiri okuŋŋaana breakinga chain tontwala nnyo wala nja breakinga chain. Namwana band. Era ngawe ekyanja anti bandi nga bulirwa either lwalinga lwakusatu oba lwakuna ekyanja nga bakuba live weekly. Byonna byali kale yabimuwa studio mwali mu rehearsal studios bbiri nga nabasokolera rehearsal. Kankubuuze nze bino byenjogerako byonna nabirabako n'amaaso. Kantandikire wano nze nina ekintu kye mmanyi. Kantandikire wano. Bebekulu wa dini ki? Musiraamu. Erinnya Alan liba lya dini ki? Alan Hendricks. Our Christian. Ate Hendrick liba lya dini ki? Hendrick lya gundi. Lya industry. Ya industry. Ate Pepper Daddy yali kyusa luvannyuma. Yajjanga ye Hendrick. Amanya ge tegali asatu ku national ID. Si Alan Hendrick sali.
Oba kubera Pepper Daddy yali luvanyuma ye Alan Hendrix Sali Hendrix Sali kakati erinnya Hendrix ne Alan gatumbibwa madini amalala gonna apart from ery'obusiramu from obusiramu amalala gonna gakola gatumba lwaki omwana oyo Alan ng'ate taata we musiraamu. That's beyond my understanding. Simanyi. Tusobola budget basalawo. Bigenda baani. Bayizo okuba nange sobola okusobola mwana wange ne mugamba twala erinnya ku side ya maama wo naye ekikane lisigala nga lyewaffe. Mwe mutyo we mukola. Obo yagadde. Kitegeeza gwe bw'okwana omukazi nga musiraamu abaana bagala tulumba ga kisiraamu. No osobola omutuma erinnya ly'ekisiraamu n'omubbulamu erinnya ku side ya maama wo abaana bababbulangamu. Ekitegeeza maama w'oyo omwana ye Hendrik oba ye Alan. Dayas njagalo nyenye sagala ovuvube bantu batulaba mama oyo omwana Hendrix oba ye Alan bweze kwa bali bulamu omu ku bakojjabe kyembanegeza ko kulaga ekintu te okulaga abasajja abasiraamu oba fa abasiraamu isokera ddala tuli bagabi ate omusiraamu tagabisa mikono ebiri definitely kati ekinuma ogamba okwesa ekigambo bebekulu yawo omwana bwe yabimu omwana yabitunda ati yabitunda abiriwe ebiri abikozesa omwana yabirina yes Dayas era studio ekyaliwo omwana oyo yagikwasaganya kati Ronnie alabika Ronnie yaliyo lwaki ate Ronnie yaliyo ate studio yalani and it's because on abadde alina ebizibuzibu kati nga ate yanisigaddeawo redundant nolabika okuba break the chain by the way kambuzeemu tokimbuuza kireke kati time yange naye kankolemu kati za kubuuza Mbuuza ebyekisuubizo genda biddamu nze kikyombuuza negganda ekyo kyakisiru kale genda maaso mbuuza naye kweraliikirira nze yakubuuza mbuuza nga nsobola okiddamu wawo kyonna tosobola kuddamu lulimi ki lwenkubulizaamu ekikkalubiriza okuddamu tewali kati naye kankubuuze mbuuza break the chain kyeki si kutula lujegere kutula njegere break the chains kutula njegere mwakutula njegere ki no it's a title showing nti breaking the chains okuva mu one cage oba album agita tie the chain no okuva mu one box okugenda ku a better box ng'owulira sound wa album eyo nti aina change natona mpuliza sound nza kubuuza kati nkunyonnyola ate jakumbuzabuza gena maaso bana abuliza lero nza kyaziza mwami walugendo dash sound gwabadde akola so ya breaking is the chains na genda to a more advanced sound gwayino kwakola ebyo ebere yabyogera kati kyembuza asina kubyogera nawe kenyini if you have a sound omukutukwa sound you can't really tell kati awe nyini wenjagala okumanyira ekituufu album ya break the chains eriko enyimba meka eriko enyimba meka bas cherese album eyo one tuli mu kubreakinga chain kuki eriko enyimba meka mukutebereza mukali ndoza like 20 nga 20 balensa bombulireko 2 kuliko home badensa bonyimbire muko bade balabi balungi tunaddamu sigera kuvoolwa wano ekyo kiganyi tobulekinze chain bulekinze nganyi